Okay, so today tugenda kwogera ku kyetuyita saving. Lwaki ndeese omutwe guno eno? Saving kintu kikulu nnyo mu bulamu, kubanga ne bwe tunababuulira enkoko ne tuzibanyonnyola naye ng'ate temulina ssente era tebigenda kubayamba. So kati leero njagala nkusomeseemu kye tuyita saving katono. Osavinge nga olina omulamwa gw'osavingira, kubanga abantu abasinga kyendabye, kubanga nange I was in that situation, ng'okola people working really very hard, mukola ekyo gye mazima, muli mu nsi z'Abawarabu, muliwa mukola, naye at the end of the day sente n'otazirabako. Lwaki? Kubanga tomanyi basavinga batya ssente. Yes, gw'okiraba ng'ekyangu nti just okusavinga, naye mukwano lino ssomo ddamba mu kye tuyita finances, school of money, whatever, financial literacy, lino essomo liba ddamba tulisoma saving. So kati njagala kukuwaamu briefness of it, olabe engeri gy'oyinza okusavingamu, kubanga oyagala kutandikawo business. Oyinza obbanga togenda natandikawo poultry naye ng'olina kirala ky'oyagala, olina business gy'oyagala, naye tumanyi butya bw'ogenda kugitandika kubanga weetaaga ssente. So nange nali omu mu bantu abasumbuyibwa mu saving, nga nkola ssente kituufu naye ng'ate ssente siziraba. Ebizibu nga nina bingi nga naye woolina ebizibu, okitegeera, naye nga tomanyi butya bw'oyinza ku stretchinga n'osavinga ssente. Kati mweno video kye tugenda okwogerako. Yes, naddala mu abantu abali e Bulaaya, mmwe bankuba kyeyo muli abroad, olina okusavinga ssente, olina okuyiga basavinga batya ssente. Lwaki? Kubanga abantu be mwaleka e Uganda batekinga advantage yammwe olw'okuba kimanyi oli bweru. So natekinga advantage y'ekyo ne babateeka ku pressure nga basabiriza ssente olutata, n'omaliriza mu butuufu nga tolina naawe keweekoledde, n'okuba contract yo ya myaka 2, emyaka 3, emyaka 4, n'oddayo nga tolina yadde 10. Bazadde bamwe ne mbasindikira ssente oba ab'eŋŋanda ne bazirya, n'oddayo nga toli wali wadde 10. So kati mweno video ngenda kukusomesa tusavinga tutya. Gw'okiraba ng'ekyangu naye it is a very good topic okujoogerako. Kakati bwe tuba tusavinga, ekisooka ky'olina okwetegereza, olina okuba ng'olina kye tuyita papasi. Papasi, omulamwa. Papasi kitegeeza ki? Omulamwa. Omulamwa guno oba kye tuyita papasi, kye tuyita goolo. Goolo kye ki? Goolo kye bayita ekiruubirirwa. Bwe wali ogenda ebweru, kiruubirirwa kyo kyali ki? Osooka ne weebuuza nga tonnaba kugenda mu maaso, nga tonnaba kudda Uganda, sooka weebuuze bwe nali ngenda ebweru oba yonna gye ndina wali mu Uganda, ekiruubirirwa kyo kyali ki? Oba bw'oba okola omulimu gw'okolerako, yonna gy'okolera bali mu gavumenti whatever, kiruubirirwa kyo ki mu bulamu? Era weebuuze wano wendi we ngenda okubeera ebbanga lyonna. Mukwano, obudde butambula, time is flying, obudde budduka n'okusinga bw'olowooza. Ogwo omulimu togenda guwangalirako ebbanga lyonna, ogenda tuka ekiseera okaddiwe nga beetaaga obwongo obuto, nga beetaaga omwana omuto ajjaawo okipayinge ofiisi mw'oli, naye olina okuba ng'osavinze ng'omanyi ekiddako. Okitegeera? Olina okuba ng'olina papasi y'obulamu, ng'olina goolo ze wasetinga mu bulamu. Kikankole emyaka gyange 2 naye kino kye ngenda okuddayo nkole. Kye tuyita papasi oba goal of life. Kaakati abantu abasinga mwekwasa kimu, lwaki temusavinze? Lwaki muvaayo gye muva mu budde, oba lwaki mukola ne mutasavinga? Mwekwasa kintu kimu, mugamba money ze mufuna, money is not enough for you. Ekyo buli omu kyawoza, mbu ssente tezimala. Era omubuuza kati guno omwaka safa twakagutambulako emyezi 7, naye olinawo saving yonna? Ajja kugamba nedda. Lwaki? Mbu ssente tezimala. Mukwano, teriyo ssente egenda kukumala. There is no money which is enough. Tekisoboka. Mu economics tugamba human needs are what? Human needs are recurrent. Recurrent meaning ebizibu by'omuntu tebirikoma, byeyongera bweyongezi buli lukya. Meaning bwe mbadde nfuna akakadde kamu ng'omusaala ne banninyisa ne banteeka kamu kitundu, ebizibu bigenda kweyongera ate ebitwala ssente ezo ntuuke ekisanga n'akamu ekitundu tekammala. Bakwongeze $2 million era ebizibu byeyongere.
gyokoma olinnya eddala gye tukoma olinnya n'ebizibu gye bikoma okulinnya. Bw'obadde ofuna ssente tonde bamala bakwongeza ojja kulaba obwetaavu obulala ti nze omunene bwe nti ndi mu ofiisi bwene bwe bampa obukadde 2 n'emmotoka tekyansaana ogule emmotoka ejja mu kitiibwa kyo wano we mbadde nsula nsasula emitwalo 3 sikyajjamu ekyo ekitiibwa ino aya mwana onalebo aya what ng'ogenda ofuna apartment y'ebbeeyi. Meaning human needs are recurrent, tebirikoma. The more you get money, the more problems. More money, more problems. Naye tulina okufuna solution of it. Tulina okufuna solution how we can solve that. Kakati ekyo nga tumaze okukitegeera, kyenjagala era omanye nti nno, kyenjagala otegeere bwe tuba tugenda okusavinga ssente, it doesn't matter. Kwata eno point, it does not matter. It doesn't matter how much you earn. It does not matter, guys, how much you earn. Techifa zonna sente zofuna, it does not matter. Zonna solo saving ako sente. Ne woba ofuna 15 olunaku, ne woba ofuna emitwalo 10 omwezi nga isalarewo, it does not matter how much you earn. Kubanga nze nyina we twali tukola nga nkyali ku kyeyo, we twali tukola twateranga okukolera mu zi company nga ffe tukola emirimu gya wansi. Kakati nga neffe abafuna ssente ntono ate banene abafuna ssente nyingi batwewolako. Okitegeera nga they cannot save anything naye nga ate bafuna ssente nyingi kyokka gwe afuna entono nga osobola okubawola. Meaning it does not matter how much money you earn. What matters is how much you keep. What matters is how much you keep. Ekimatalinga era wano we wali enjawulo y'abaavu n'abagagga. This is what really matter. How much do you keep after earning? Ng'omaze okukola ssente zo mmeka z'otereka. Tetwagala kumanya oba ofuna obukadde 10. How much do you keep? Kyekibuuzo. Mukolera emitwalo 9 mmwe abali mu biyumba. How much do you keep is what matters. So si zino z'ofuna. No, this one does not matter. Ofuna akakadde, how much do you keep? Ofuna obukadde 5, how much do you keep? That is really what matters in this game. So guys, kakati ebyo nga tumaze okubitegeera, ngenda kusomesa ekintu kimuko. Katrick kali kamu. Nze akanyamba okusevinga kali kamu. Era kengenda okusomesa birala bingi nnyo nesigenda bitempalinga. Kano ke kagenda osinga okukolera. Formula gye nkozesa eri emu. Era njagala naawe ogikopi olaba enjawulo. Just mu myezi 6 ogenda kubombuulira. Ogenda kulaba enjawulo y'amaanyi. Method eri emu gye njagala okozese. Tugiyita pay yourself first. Guys, eno formula gye njagala tukozese ffenna. Pay yourself first. Kiki kyentegeeza? Abantu abasinga mutambulira wano. You pay yourself last. Wano. Gw'osembayo okwesasula. Gw'okola ssente. N'otoba omwezi mulamba ne bakuboggolera n'okola ki? N'otoba entu byo zonna ne bazikamula omugongo ne gukuluma. Naye ate ekisinga okuluma, you pay yourself last. Gw'osembayo okwesasula. Osooka n'osasula buli kimu ne school fees w'abaana, mama yamize ejjiiko, senga sima weebunaayira yakoze biki, simanga jjajja wagundi bamukubye ettalo, siraba biki, kasasiro yenna. N'osooka n'okola ki? N'osasula bills kye tuyita expenditure. You pay yourself last. Kati bayita pay yourself last, you pay expenses first. Expenses first. Kye tuyita you pay yourself last. Kakati pay yourself first kitegeeza ki? Okwesasula nga tunaba kusasula bino byonna. Kansooke nkuwe diagram, illustration egenda okuyamba okutegeera ennyaate. Kakati eno diagram nze ngikozesa nnyo eri bweti. Ogiraba? It is a very good illustration. Ogiraba? Gyetegereze bulungi. Then n'endala wano eno. Egenda bbeera bweti. Kakati buno box obubiri tutekewo income statement. Buno box obubiri is our income statement.
kyusa ne marker obirabe bulungi kozeseeku red. Eno gye tuyita income statement. Ate eno eya wansi, tugiyita balance sheet. Bw'oba toyagala kusoma wano wakulemye bino eno n'ebintu byenkuwa mukwano ffe twabisasulira ssente okusoma kye bayita financial literacy, twasasula money naye gwe nkuwa bya bwerere because nze tekingasa kubeera nga nze bimanyi nze tekingasa kati obikuwanvaako ki tekina tekingasa okubyesigaliza ate kinyamba we mbikuwera ku bwerere. Lwaki bw'onaakulaakulana ojja kudda okole ki nange obeeko kompa bw'oba oyagadde ene bw'oba toyagadde labireke so kyova mbikuwa. You understand? You get what I mean? So wandibadde ofuna wowandiika omanyi mmwe mwegeziwaza nnyo okitegeera funa wowandiika. Income statement kyeki? Income statement mulimu kye tuyita income eraga enfuna yaffe. Our income sente z'ofuna bw'oba oli ku musaala eraga salerewo, bw'oba olina bizinesi eraga business income gyekuwa. Kakati wano eno era mu income statement mulimu kye tuyita expenditure oba ze tuyita expenses. Ensaasaanya eyo gye tuyita income statement. Bigambo bya banka abasoma accounts kye tuyita accounts oba economics oba gwe tuyita commerce oba entrepreneurship oba kye tuyita entrepreneurship. Bebasinga obitegeera bino income statement, balance sheet. Kati balance sheet kyeki? Balance sheet ngera wekiwira balance ekubalansingira income ne expenditure yo. Kakati wano mu balance sheet waliwo kye tuyita assets, asset column, assets. Ate wano eno mu kabox akalala wano tulina kye tuyita liabilities. Katulina soka tutegeera bino ebigambo byonna bitegeeza ki? Income, expenses, assets, liabilities kubanga bye bisinga obukulu. Income ze sente z'ofuna oli ku kyeyo, oli Uganda whatever mu mulimu gw'okola gwonna at the end of the day sente z'okola oli mu botiki nti nkola amagoba gange ga sente bweziti olunaku nfuna emitwalo 5. That is your income, daily income. Waliwo salary earners nga buli mwezi afuna oba emitwalo 5. That is your income, ze sente z'ofuna. Ate expenditure bwe mmala okufuna sente ze mmala okufuna nyino zisaasaanya zikuliko ensaasaanya kye tuyita expenditure. Olina osaasaanya, olina okulya, olina okwebaka, olina okwejjanjaba, olina osasula school fees kye tuyita expenditure. Fees waliwo fees w'abaana, rent, food, medical, ebyenzijanjaba, electricity bills, whatever byonna byoteekako sente zo ng'omwezi guweddeko byonna byosasula bigenda wano mu kye tuyita expenditures oba expenses. Kakati liability ne asset kyeki? Assets bye bintu ebireeta ssente. Assets bye bintu ebireeta ssente mu nsawo yo. That is what we call asset. Ate liabilities bye bintu ebitwala ssente nga bizijja mu nsawo yo tebireeta bula bitwala butwazi. For example, oyinza okugula emmotoka. Emmotoka is a liability, etwala butwazi kuteekamu mafuta kugikanika. It is a liability. Okitegeera? Ebyo byonna abantu batwala loan, banka loan, wano wonna mu liabilities mulimu loan, car loan, ogula ekintu ku loan. Kati abali e Bulaaya bo babitegeera, babeera ne zi loan ezo. Babeera ne zi mortgage eziwano wonna. Agenda mu banka n'afuna mortgage n'agula ennyumba ku bbanja. That is a liability. Kubanga at the end of the day wamala okukola bagenda musala ssente zinene za liability. Olwo bana bakola mu banka. Banka ekuwa loan, banka loan n'ekuzimbira enju gwe n'okolera banka ng'esala ku ssente n'ekuwa emmotoka gwe n'ekutemanga buli mwezi paka weziggwayo. All of those we call them liabilities. Kakati pay yourself first ye method gye tuliko. Kati kankulaga omuntu ngenda sooka kankulaga omuntu asooka okusasula bills nga ye kwegamba he pays himself last, yasembayo okwesasula yono. Bw'ofuna ssente zo wano eno here salary bw'ofuna salary wo through your income zonna ssente zigendera mu kye tuyita expenditure. Ssente zonna
zijja mu fuluyo income ne zigenda mu expenses. Ono ye muntu agenda okufiira mu bwavu, poverty. Buno bwe tuyita obwavu obw'ensikirano. Eyo gye tuyita absolute poverty. Sente zonna oluzifuna zigenda mu kusasula biruzi. Oli bweru, oli Saudi. Wano wonna olufuna omusaala go. Zonna sente emitwalo gyo 9 zigenda mu kye tuyita sasula renti, sasula fees, sasula emmere, medical, byonna. Nomaliza ng'osigaza emitwalo 10 n'obagamba muntereeze ku akawunti. You pay yourself last. Weesasudde emitwalo 10 ku mitwalo 9 ze mufuna. Weesasuddeko emitwalo 10. Okitegeera, this is your income, this is your salary. Ze weesasudde emitwalo 10. Ezo ne bazikuteera wano eno mu assets. Asset column emitwalo 10. You pay yourself last. Kakati oyo nga tumutegedde oyo agenda kufanga mwavu. Okujjawo nga akyusizza that is poverty. Oyo wakufanga mwavu afuna income n'asooka asasula expenditure. Kati omugagga yakola atya? Abagagga bakola batya? Omugagga bw'afuna income ye through the income asooka kola ki? Bw'afuna sente ze through the income ajja wano. Okiraba? Asookera wano mu assets. Bw'amala okusavingira mu assets najja mu expenditures. Okitegedde kye gamba? Abo be bagagga. You understand what I mean? Omugagga aina mindset y'obugagga. Asooka kola bwati. He pays himself first. Ye mugagga. Sente zijja, income, salary, najja bwati n'asookera mu assets. Kye tuyita assets kyeki? Nsooka kusavingira kirooto kyange. Papasi. Kye nayogedde wali nga ntandika papasi oba goolo. Nti nyina goolo ya kutandikawo faamu. Nakola kye tuyita nakola goolo setting yange. Nentegeera nti faamu yange yeetaaga sente mmeka nze okugitandika. Tinja kwetaaga obukadde 3, 30 million Ugandan shilling. This is the capital I need. Capital. Wa bukadde 3. Nembalirira nti ndi ku kyeyo emyaka 2. Bwe mandi ku kyeya myaka 2 kineetaagisa savinga sente mmeka? Tinja kwesavinga nga buli mwezi emitwalo 5. Okitegeera? Buli mwezi nja kusavinga emitwalo 5 esigadde ne wezigenda ku birala. Obuvunanyizibwa obulala sibagambe nti temulina bba n'obuvunanyizibwa. Beera n'obuvunanyizibwa naye sooka weesasule. Pay yourself first. Kati ono omuntu alina mentality y'obugagga. Asooka nafuna income ye n'asooka jjako 5 ge waneeno 500k. Zeyalagaana nti nze buli mwezi ezo ne bwe kiba kitonyumiza. Okitegeera? Nze kasanayiga kino ne bwe kiba kikaali ne wonkubira kimaama waafudde tonyumiza. Banaage waneze guno okusajja nagulabirawo. Baneegwina ettima. Wulira ettima eryo maama. Fe abagagga bwe tutyo. You know, kati abaavu ye mentality bweto weebeera. Buli ekigwawo expenses. Buli dakikoba ofulumya toliraba ku bugagga. Bagambye abagagga bamala gasaasanya bwe batyo. Kyovula bw'ojjewo omugagga n'omukabira ebizibu biraga mukwano sirina. Lwaki? Tekitegeeza nti talina. Alina naye ku sente z'alina toliiko teyakubaliddeko. Bwe tibamala gasaasanya you know, unexpectedly. No! Oyo mugagga kyova mugamba bagagga bakopi. Si mukopi naye yamaze dde okukola budget ye. Kati gwezze omukubire omunyumiza ebizibu byo. Abagagga bakola budget ne kubaako ne sente zagenda okugaba. Kati bw'osanga amazo zigaba ne bw'ojja ng'oyiika omusaayi takwadde 10. Lwaki? Kubanga balina ennono kwe batambulira, balina principles zibatambulirako era ze zigaggawaza. Bw'oba totambulira ku principles omukwano biveeko. Abaavu bokka batambula nga tebalina principle zibagoberera. Kyova nti obwavu bakuba. Obwavu tekitegeeza nti no gw'olina kubeera mwavu. No, it is a mindset. Na principles ze mukozesa mu bulamu. Kasita otereeza principles zo n'otandika okukozesa principles z'abagagga, obugagga oba ogenda bufuna. Naye obugagga tekitegeeza nti kikolimo nti oba bakuloga. No. Mindset yo. We kasita okyusa mindset n'ofuna principles z'abagagga ogenda gaggawala. So omugagga income assets najjako 5 ge kati asigazaayo emitwalo 4. Remember afuna 9. Ndikumu abaana bafuna sente entono. Ofuna 9 katujjeeko 5 gaffe gano gagenda tuyambawa mu business yaffe eno gye tugenda okutandika twagibalirira dda. Kyovula olina okuba ng'olina goolo ng'omanyi by'okolerera. Ne bw'oba nga tomanyi ky'okolerera mukwano biba bigenda kukulema.
bino bate bigina kukolera kati olina bikola ng'omanyi ssente ze weetaaga nti neetaaga ssente bweziti mu myaka 2 ntandikewo bizinesi yange era ngenda kusavinga ssente bweziti buli mwezi olujja z'osooka savinga you pay yourself first n'oziggyako $5,000 kati nezisigaddewo ze zigenda waneeno mu expenses wano alo esooka wano wansi mu assets bwe mala neeyambuka mu expenditure gye $40,000 ganeeno nsoose kuggyako $5 through assets n'enyambuka wano mu expenditure kati kuno kwe kuli emmere school fees w'abaana tammala nze buli mwezi munaeze ziba tezimala kati gw'ofowedde you have to stay in your lane bw'oba osigazayo $40,000 funa essomero nga teriri wansi wa zino nga teriri waggulu wa zino ssente funa essomero erijja mu ezo ssente teweegaggasa omulimu abali ebweru mwegaggasa nnyo ng'ate you don't have anything naye ne mwegaggasa omwana wamuleka asomera mu ssomero lya gundi lya UPE ombotuuse Saudi omujje mu UPE omwana wange bane mutwale ku international school okitegeera naye nga bava Uganda omwana asomera mu ssomero lya $200,000 mbw'otuuse Saudi ofunye 9 oba akakadde omukyusiza omutudde mu ssomero lya kakadde kamu kitundu ayoke mentally ayoke upstairs kati ab'entondo mmwe mumanyi naye ze nkuwa kyeweetaaga okutegeera so si kyeweetaaga kuwulira yenjawulo gye nnina ku babloga abalala baagala likes na biki nze munaye siri wano for likes bw'oyagala ondayikinge bw'oyagala obireke naye nkubuulira ekyo kyeweetaaga what you really need teweetaaga kukyusa mwana wo kumujja mu ssomero lya $20,000 kubanga eyo togenda kuwangalayo myaka mingi eyo bagenda kuba kyeyo buluumu kibuluumu kuba kyeyo okitegeera omwana muleke mu ssomero eryo kabe kasinge muteeke mu ssomero erya layisi n'okusinga ku lino lwaki wasoma tewafuna mulimu gwe wasoma naye tewafuna mulimu kati kankubulira obusiru buli butya obusiru buli bwe buti munansonyiwa nze bwe ntyo naye sigamba nti oli musiru naye nkulaga omusiru abeera atya nti omusiru ye muntu nga yasoma alina ne degree ye musiru nkulaga musiru wabeera abayize ebintu byange bwete wensomesa omusiru abeera bwati yafuna degree oba ekitegeera degree kati bw'amala ofuna degree omulimu gumubuze e Uganda abulidde omulimu lack of job naye nga is a graduate owulira n'agenda ku kyeyo whatever yonna gye wagenda bw'amala ogenda ku kyeyo n'afuna ssente zonna ssente bw'azifuna ziggwera mu paying school fees w'abaana paying school fees okitegeera zonna bw'azifunye zigenda mu school fees naye nga tamanyi nti naye yasoma kati musiru lwaki is paying school fees olumala abaana bamala okugraduatinga nabo bagende mu bwakadaama oyo ye musiru gwe tuyita omufungula ndiga apayinga school fees naye yasoma kyokka ate ali mu kusasula fees kati oyagala tukaba tulina sasula fees no si kyeŋŋamba pay your school fees naye kyentegeeza ki abaana bapulaningire fa nnyo ku kye tuyita aseti zimba asset kolamuyo lwaki kubanga bano abaana chances are very high nabo tebagenda kufuna mulimu nga gwe wasoma n'otagufuna kati bategekere wano mu assets waneeno baterewo ebintu ebigenda bayamba nga ne bate bafunye emirimu nga basomye ne batafuna mirimu bajja sangawo business teekawo zifaamu abaana zibanakolamu lunda enkoko genda teekawo faamu abaana bajja kukolamu ezo okitegeera mubenga mulina family business kyentegeeza naye gwe wasoma you graduate kyokka omaze ograduatinga ogenze ku kyeyo sente zonna zofuna mu kyeyo mbwe ate osasula fees zonna osasula fees etugambye temuweerera abaana mubaweerere naye beera tactical beera strategical lowooza tengezaako okulaga nti era ogenda baweerera bagenda tuula nga tebalina mirimu bamalize nga bagenze ku kyeyo nga tolina kyobayambye kati okusomesa abaana mu ssomero ly'ebbeeyi nange abategekedde nga bagenda kusangawo family businesses bagenda okukola ani asinga awo abagagga batusingira abagagga obugagga bwe butambulira mu famire bamadivaani bwebawulira babayindi madivaani sibayala babiki basudiiru bo bategeera ekyo mwe mumala obudde bungi musomesa abaana bammwe
kubeera ba job seekers. Ate abaana baabwe bagenda ku masomero kuyigayo Luzungu kubeera job creators and to run the businesses of the family. Kubanga bagenda meeting abantu ab'enjawulo boogera Oluzungu, so babatwala mu ssomero kuyiga Nzungu, kuyiga administration. Ate mu abammwe bafiirawo kubanga mwana wa mwavu n'afiira mu chemistry, geography, anunule family. Okitegeera? Enjawulo yokka eriwo. Let me see you in my next video. God bless you. Kyembadde ntegeeza pay of self first. Sooka weesasule nga tonaba kusasula bills. Kyembadde ntegeeza. See you.